zula mazima nakutana na zula mazima experts ndugu marukakande, it's still the same place, the same area and the same people are here. So tukomye una tera mu part B okulaba nga kongereza wali wetwakoma omulundi kwa part A wetwakoma olwensonga y'obudde, but tekingana kubuuzaako barabara kabisa as usual ti abantu mwanamwana gemuli abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, I love you so much, abantu abali Bahrain, I love you so much, abantu abali Singapore, wherever you watch us from, abantu abali mu America, God, abali mu Bungereza, I love you so much. No wa wa France, ha. Wa ngamba bana njani. Itani, ito bani. Harita, ni linyi dala libya, oba rita. Seki oba rita ni. Oli France, kutumide ko nyo, bana ngamba tuka ona le yini era bila. Atenga mbanze nga jigeta lute France, I love you so much. Mwangamba amabali mu Australia namwe mbagala nnyo mbagalira dala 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 dala. So as usual tugenda mu show eyolwa leero omukyalo oli ngagenda agezaako okunnyonnyola ebizibu omusajja gwe yasanga nayagala beyakola ki beyamuleka mupaka na katingo mukazi ali mu maziga omuntu yali yakolera business ze kutuka okubeera nga ne sente zigula padding atazirina omukazi otuka okugamba no ne padding siza bigoye, you know, kiba kigenza wala omukazi yali atuusa kusanga alina ne motoka nga alina ne businesses alina ne saloon. So you see how many we are wicked in tea. Ebiseera ebisinga ekyo nsiiba nkibagamba nga tugenda mu show simanyi, naye nze mbeera mbabuulirira abamu abasajja bamu bankyawa, naye nze I talk to experience because sisobola kwogera ku side y'abakazi because siri mukazi. So la kujia nukati nita niko kunyo nyole ngeri jeba zara mu. Kwa zize visa tebi numa angako. So nina kubu ulire choche nina ke experience. Nite visa le visi inga umutu nga ine. You know. Obanze vani naka janya. Na yeze mba kubaira mukazi. Omutu wakujia mubula mubu angi. Mumiaka asatu wabate wasoba la kuhiga kusenya. Deni wachi nzea wa kuhigizo kusenya. Mu myaka asatu oba toyina otoguze kapoloti nanze omukazi gw'oyagala nina myaka abiri. Bwe kitegeeza gwe ku myaka asatu obanga twagula kapoloti naweza ku myaka abiri nina kapoloti. Kitegeeza gwe toyina ky'ogenda kunnyongera ku gwe toyina magezi. Nze ku myaka abiri gyange bwe mbeera nga ndi mukazi nga nasobola ogula kapoloti. Naye gwe omusajja ku myaka asatu nga towasobola ogula kapoloti. Kitegeeza nze omukazi mbangu singa magezi. Toyina ky'ogenda kunnyongera ku. Gwe ku myaka asatu gw'oyina. Nga toyina okantu konna ke weekoledde omunsi. Naye ng'osanze nze omukazi ku myaka 25 nina ka business guy. Kitegeeza gwe omusajja toyina magezi g'ogenda kunnyongerako, toyina ky'ogenda kunzimba. Because onsinga obukulu naye ate toyina gwe kye weekoleddewo. Kati nze nkakasa ntya nno gwe bw'ojja mu bulamu bwange, toyina ky'ogenda okunnyongerako. Ng'ate gwe mwennyini toyina ky'osobodde kwekolerawo. Njatandika okungamba ate munnange embeera tezenkana nkana nze mbadde mwavu siina ntandikwa then oba oyina ebisiraani lwaki ojja mu bulamu bwange then oba wasiraana nga toyina ky'osobodde kwekolerawo gwe lwaki okusiraanaku okuleeta gye ndi olowooza nze agenda okumalawo mwe bannanga bakazi muyiganamu okwematirako muli mikubeera just like kasa buli kimu kyonna buli eziikane mwina gatende serowoza nno ngenda kyefunira ekisajja ekyange nkyefuulire mbaga abasajja abagamba nno nze ngenda genda mu kyalo nefunira ekikazi kyange nga kifala nkireeta ekyo ky'oleetanga fala era bwe kituuka ne kirabuka era tokirabuka bubi nnyo ate ky'oleetanga fala n'owacapa kyakikwana n'akitwala. So ofundako n'oyo gw'osanze ng'alina kayinana ne bw'aba akubonyaabonyeza naye ng'olina ky'omufunyeemu okusinga ono gw'otoba naye n'omujja from scratch n'atuuka ate n'akumanyira n'akulaga nno bw'oba omutuusizza waggulu ate akulekawo you're not his level oba you're not her level. Omusajja yenna gwe bw'aba ajja mu bulamu bw'osooka omubuuze olina emyaka emeka? Ana. Aha. Ku myaka ana nkusuubira okubeera na kino na kino na kino kiriwa munange nakirina abanzi zagwawo then oyo musiru kubanga wazirina ne zigwawo then kitegeeza nawe ezokumalawo zange olaba tewasobola kumazizo
atesimanyi na atesimanyi ode simanyi mama wa simanyi stepmother yanko limira amanyize nkola nyo na ate stepmother yanko limira yafanga akoli midesi sente zizi simanyi siziweza simanyi sizikuma deni genda go ineli sirani ekoli mu bya stepmother bijja kungoberera gwani agande ekoli mu bya stepmother o obirete jeni ask inquire. That's why you will have a warabu, that's why tabamalagafuna, that's why you have a warabu be wasamu, to mana wagundi or brother na jakwe wasamu. Because tebaga na bantu wavunde kwe runeri zibu yabu, kujia kwe ingira mumari yabu. Name of God, there is such a child wali, says Chiku Kabila na kuchi, msimani ze mkuli doku street, go manye chidi mulete doku ya ku street. Nze mkuze mpona abona simanyi bichiri chinze bwola ba nze mkola na esifu na nga goya niliza umwa atawe sajwa ina eda tene singa wala mga kakaba mu ziga ziga mga gamba nangi mga ufune chikayo sajwa ngoteka mu nyumba mga gamba ze ngira chibulire ngoye ngira chite atatawa oteka mu business inge tani kuku kutosoko ya mwuse boku nyaka ana satu wachi gulu wachi ole mere duwezi bobo ole mere duwango ine vizibu vyo gulu wachi ya gara bile itajendi vizibu vyo. Lwaki nze oyagala nze ababeera solution y'ebizibu byo? Naye jyanguko gye ndi ng'oli bulungi. Nze mbabuulira. Aye bakyovula abazungu, those families, abantu abayivu, you will never, nti tojja kusanga family etugeze eya BMK oba any family nga eri well established, kabeere family z'ebyobufuzi. You will never see munabya ufuze abantu abali mu singa mu America yuka musobola kunjulira kwecho ba mu Bungereza ante family za byo bufuzi ze wasamu heri yo muntu abya bufuzi nga wa manyi ajja kukiriza mutabani we obaye mwenyine nyine agenda alonderere era kebere family zo bwaba kabaka muzimanyi bitajja kukiriza mu ajja mulangiro bani agenda alonderero mwala fumno ya family kati ba mumanyi kabere mu wale kwa mukiza gena kufunda ku musajja nga tewa mumanyi they cannot kabere family ze ngaga they cannot allow mwana omuntu okugenda omwana abo gena nafuna musajja oba mukazi mu family nga tebagimanyi ate nga tebasose kumanya how that family is. Naye mwe abawala wano mujja omugwira nna osanze omuvubuka ali awo musajja alina emyaka ana avugidde boda emyaka ana baye munange nze omusajja emuyiiya nnyo lwakuba munange just abula muntu aliwa gwomanyi lwaki avugidde boda emyaka ana sente ze ziragawa okute opalapalanyiza manze ngenda mwezimbira ngenda mu mazu ya kuruza lwaki yale mama wo kumuziba mwina nyo bwo bujanja that kind of that stupidity ntin era kyobula bakadanza buli lwokubira simu simanyi bba wange namugulira essimu simawulira that kind of kasasiro ogulira bbawe essimu simanyi wagulira bbawe essimu mbazeze omusajja ne mugamba kale kangule poloti tuzimbe omusajja nga kati kukufumbira bbawo akuzaddemu abaana musanvu alina emyaka ana mu etaano tagulangako wadde ka poloti gwogenze simanyi ngula poloti simanyi na mugamba ngu tugule ngule poloti nzimbe nyumba nowulira that kind of nonsense neera sente zammwe kabazigiye bwe mutafuna bizibu nze naafunirawo era mu bizibu byammwe nange mwefuna kabazigiye mujenga mukaba era afuna era nenda kulekera ono babuusa because nze mu bizibu byammwe mwefuna mujja gye ndi nembasasuza kati ate kati ndi mu babuusa muleme funa bizibu bwe mubeera obulungi temujja olwo yali ankubiddeko essimu nga ngamba umala ndi bulungi kakoleza emitwalo abiri era mujja mukaba nga mulina bizibu proga tulangaza okutana akazira mu space katutandikira no omukyalo ono bwati bwagenda mu maaso n'okunyonyola emboozi ye bwetyo ne mubuuza omwana ate feesi ekyo ebuze etya nga sikani yino twagikola ng'omwana feesi etonze bulungi kubanga wejiba muntu bw'oweza emyezi esatu okola sikaani eraga oba omwana buli kimu kitonze ne tulaga sikaani zonna omukyala ne bimusobera n'agamba waliwo ekitali kituufu
ate adamu round endala anoonye bulungi kubanga 3D ebeera eraga colored ng'omwana nga bwe yakula 3D scan. Ate ebyo ebiseera nali neri mu kampuni nvuddeyo nga nkola mu ddwaliro, eddwaliro baliyita Ruby Hospital, liri wano Lugogo, liddwaliro lya Muyindi, lirina buli kyuma kyonna. Ng'okola nga accountant era? Yes. Nangamba omanyi tugende mu MRI. MRI egenda tulaga buli kimu. Ne bangamba weebake, samu nasasula kubeyo scan y'okulaba olubuto mwana nga bwe yakola ya miliyoni 5. Samu nasasula sente. Miliyoni 5? Yes, eba ya miliyoni 5 eyo kamisa. Ah! Eyo. Yes. Ku MRI ku Ruby, ne tugenda. Netuvayo noyo dokita mwenyini ngaga dokita ngaga abimu suseko emyaka abiri gyamaze mu radiologist kino tashira bangako naga maze kenyino mwana nuno namukola scan yewedde ne mfulumya n'ebifaananyi bibiri kijja kityo kungamba scan esembi eye eraga omwana talina face. Tudda mu MRI etulaga omwana azeemu ne yeetonda buto. Face kweri kati. Face enyindo egenze ko one nose tree ekituli kimu. Ebisiji biri mu nviiri. Amaso te amaso ainawo eriso limu. Nga liri mu makati. Ne bangamba balina kunyanguira banzigyemu. Ne bagiyita eyo nefuuka emergency ne bangamba omwana afuuse abnormality from nowhere we can't tell kiki nga bwe kibadde tetukitegeera. Kati nga baagala bakikujagula lwaki togamba waayo muleke omwana wange akule muzaali nga bugaali. Ne mbagamba mumundekere bumala n'embeera stressed nga bangamba tetujja kukkiriza kubeera ne abnormality munda ogenda kufuna obuzibu. Kubanga tetukitegedde engeri gye kizeemu ne binsobera ne ngenda ku church ne ngamba aposto ne ngamba aposto omwana wange bangamba kino ne kino aposto ne ngamba tokiri aposto ki nina kulutuse aposto wensabira nga bamuyita aposto choi bamuyita aposto muhumuza wanda church yaffe eri wano ku nga ku total foma nakumati na ngamba tokiriza mulabe kuwangula waliwo ekitali kituufu awo waliwo atayagi waliwo aina byakula manyi bikoze bitya ni ngamba ni aposto na ngamba nayo omusajja oyo talina mukazi ne mugamba omukazi baayawukana na ngamba mumpitire wano nze njogere naye ne nkubira saamu naavuga najja nansanga aposto namubuuza namugamba omukazi nayawukana naye emyaka eri emabega aposto namugamba kijja kubeera kibi ng'olimba omwana waabe ndi ono n'omusula mukatu afune ebizibu bino weebiti oddaawo mu kwegejenga mbu ate nsonyiwa ate nsonyiwa kijja kubeera kibi nnyo ng'omwana be ndi bali mutuusaako ebizibu nga gw'osirise. Nagamba nze ye mukazi yekka gwe nnina sirina mukazi yenna omukazi goli twayawukana namugamba kati bwe muba mwayawukana omwana gwe wamuzaalamu afuna atya obujjanjabi oba obuyambi nagamba omwana nze mbeera naye mbwe kale ne ngumira awo ku byayogera ng'olaba nti muntu ayogera mazima ng'ali awo ku ddwaliro tavaawo emyezi gyonna gye namala nga ndi lubuto yavaawo zaali wiiki 3 zeyavaawo nga tadda. Kati omwana baakola batya olwo? Kati ne ntuuka ne bangamba olubuto balina kulutaminatinga. Luwanga lwa myezi emekawo? Nali myezi 8 yesikani esemba. Oyo mwana aba akuze. Ne tugenda ku Paragon Hospital bali tebasobola kunongosereza ku Ruby kubanga Ruby ya bei. Sente nga tazisobola. Natwala ne tugenda ku Paragon Hospital. Banongosa ne banzigyamu mwana nga ba dokita bonna bali shocked nga kirabangako. Dokita nangamba Janet, you have to check yourself. Ekikutuseeko tukusaasira naye weekyekinge kino tetukirabangako. Nga kituufu omwana baamugyamu nga wa liiso limu? Omwana baamugyamu nga wa liiso limu era teyakaaba.
Omwana ne bamukwasa saa musamu n'akaaba nga ndaba nga ndi mu theater nga ndaba n'agoka abawumalu nga si kyagalina. Sooka oleke, njagala mmanya, omwana kituufu bamuggyamu nga wa liiso limu, ebisige biri mu maaso? Omwana bamuggyamu nga wa liiso limu, kyokka ebifaananyi ebyasooka nga biraga omwana atonze bulungi, buli kimu kiri bulungi, omwana ne bamunsalamu nga wa liiso limu, nga wansi eno nga muntu bulungi, ng'atonze bulungi naye face. Nga yeyaddamu n'ebula. Kati ye Samu yalaba ku mwana yakugamba omwana yali atya? Yafana biko omwana wafunako chance mutu. Omwana bamundaga, omwana bamundaga. Nabagamba omwana bamunzigyamu mwina okumumba ne bangamba kigenda kuto kyaringa ne mbagamba temukifaako mundaga omwana wange. Omwana ne bamundaga ne bamunteeka mu kifuba. Ne bamundaga ne mulaga bulungi ne mufiiringa paka we baamala okunzizaayo n'abaana munda ne bannongosa munda ne baddamu ne bantunga bulungi ne baggala ekiwundu ng'omwana akyamulina then ne bamala ne bamufulumya ne bamukwasa Samu ng'akyali mulamu kubanga omwana kyatwala essaawa mukaaga okufa kuba bo baagamba tebasobola kumutta balina mukulinda yafa akutuke yekka. Kati mbuuza, ono omwana njagalawa, ono ansonyi okubuuza. Ono omwana bw'omulaba, eriiso yalina nimu naye nga amatu alina abiri? Amatu gaaliwo. Naye nga geezinze muli munda, gaaliwo gombi abiri. Nga feesi yokka yeebuze, feesi yabula. Kiki ky'otegeeza feesi okubula? Feesi yabula kati n'eriiso eryo lyaliwo lyali nga eryali lyezinga nga bw'ozinga omuguwa. Nga bw'oguzinga ng'omaze ogukozesa. Akantu kali k'osooka okwata ng'ozinga kabulirayo. Bwe kaba tekabuliddeyo kasobola okufulumira awantu awalala omuguwa nga we gutambula okitegeeza. Kati n'omwana feesi ye bwetyo bwe yali egenda. Kati dokita nangamba, this is a real witchcraft. There is someone who has witched this baby. Because of the way we are seeing here, face ebadde egenda. Nina abaana nga ebadde munda ng'eraga, ebadde yeetooloola ng'erina w'eraga. Ne mbagamba tekisoboka. Tekisoboka. Kati nze mbuuza, katono omwana, abantu basiba bazaala ba prima amateurs ne baba. Ono omwana emyezi omunaana bwe bamuggyamu kiki ekimutta? Teyakaaba. Anti ngamba kiki ekimutta? Kiki ekimutta? Baateekawo ne balemwa omuteeka ku support n'afa yekka ye. Kati nga tebasobola muteeka ku support omuntu bw'atyo umalu tosobola kubeera naye. Someone with one nostril, ekituli kimu eky'ennyindo. Taina eriiso limu tosobola kubeera naye nawe kennyini oba omutya naye nga wansi nga muntu bulungi. Kati bba abasawo ne bagamba katumuleke asse omuko gwo gw'enkobeera tetusobola mukuba ddagala kwebaka wabula katumuleke ne bamukwasa Samu. Samu n'akubira maama we. Bwe yakubira maama we yamugambira kubanga yali olwedda ali munnyonnyola mu process yeeyo nga ndi lubuto. Maama we kani ne yasembayo n'amunnyonnyola n'amugamba maama kani ekyuse bagamba omwana abuze feesi. N'agamba kijja kitya? Lindako katono nsooke mbuuze wano. Kati maama wo okugamba nti lindako katono nsooke mbuuze wano na wayitawo essaawa nga nnya maama wo okutudde. Maama we yatuddira n'agamba waliwo ekitali kituufu kye sitagenda kugamba naye omukyalo oyo kamala osumulukuka. Bwe namala osumuluka n'akubira maama we ku ddwaliro awo nga tuli awo munda mu theater nga Samu atudde awo n'amugamba ng'akyakutta omwana. Ng'akyakutta omwana tanakutuka. Maama we n'amugamba mbu waliwo wagenze ne bamugamba waliwo yagamba Samu talina kuzaala omuntu yenna nga siye.
Sam n'amugamba omwana wa Binda omukozi ekyekyo mubuulira amazima. Sam n'agamba tekisoboka kijja kitya, kati nze ne banzijawo ne banyambusa waggulu mu woodi ne muleka awo ng'akaaba akutte omwana abamukonsoli nga biki biki beebere abamugamba olina otwala omwana mukyala azikibwe. Kati brother wange ne maama wange omuto nga balinnya emmotoka nga batwala omwana, enkuba yali etonnya ku makya yakeera tonnya bali bakubiri ne bavuga emmotoka ne bagenda Emityana. Batuuka Emityana yasanga bakoze olumbe abantu bonna weebali awo bakyala bokka, kuba mbu abo abaana maama we yamugamba mbu abo abaana bazikibwa bakyala bokka. Ne basumulula omwana bamutwalira mu kofinimu ne bakola ki, ne bamwambaza engoye kuba nali nguze engoye ate n'erimbu yasanga baguzeeyo engoye. Baguze engoye ne bambaza omwana ne bamunaza. Yali mulenzi muwala? Yali mulenzi. Yali mwana mulenzi. Ne bakola ki, ne bamuziika nga bakyala bokka. Brother wange nga waali n'oyo maama wange omuto ne b'observing embeera ne bamala ne bavuga olunaku olwo lwennyini ne badda. Nze saagenda, nali mu ddwaliro, jjukira bannongosezza. Ne Samu n'adda teyandeka awo n'andabirira. Sente zasasula ddwaliro zaali sente zange. Lwaki? Zaali sente zange. Sente ezo nina diiri gye nali nkubye mu procurementi zaali 9,000,000 n'6,000,000. Nga diiri eyo gye nkubye mu procurementi nina omusajja gwe nawa supply. Kati ku commission y'emiliyoni zaali 5,500,000 n'ampaako 9,960,000. Bwe yali azireeta ne mugamba sikoze wabula ndi mu ddwaliro ngenda mu theater. Wabula bba wange waali jangu ku paragoni ozimuwe. Nga Samu yaina n'amasimu gange nga ya receive nga buli akuba. Kati omusajja oyo okuba nagaajja nayangambye nzije gw'ogenda okuba n'amasimu ge ali ku paragoni ndeeta ebintu ne bamuleetera sente zange ne bazimukwasa. Bwe bazimukwasa ze sente ze yakozesa okusasula bbiiru, okundabirira, okukola buli kimu ekyali kyetaagisa ku ddwaliro. Nfuluma sieta ngamba sente nazikozeseza kino n'ekyo ne mugamba tewali buzibu. Nangamba naye ngenda kuzizzaawo nensirika. Saakiteekako nnyo birowoozo, nambeererawo nanzijanjaba nempona nga bansiibudde. Kati wetuuka ewaka maama we amukubira mugamba omukyala oyo bw'awona muleeta aziika omwana we. Ko nze kaali naye nagamba kaali. Nesitesa ne tugamba kubanga bannongosa mu gwa 8 nga 15 gwa 9 gwa 10 nangamba December ngenda kutwalawo awaka oziika omwana wo olabe ne bazadde bange ninguma. Kati baganda be okujja okundaba ewaka, muganda we omukulu bamuyita Solomon asabira eyo simanyi ewa brother Roni. Nate nze eyo sisabira ye ewa brother Roni. Kati nangamba yalina omwana nga yakola ki, ng'omwana oyo ye mwana omulezi gwe yali asoose okuzaala. Bonna bonna baganda be bazaala baana bawala. Bazaala baana bawala. Kati ye Samu ye yali azadde omwana omulezi. Kati ola ntuuka okuzaala Samu kumbe waliyo omukyala ali olubuto. Nga wasamu. Mpulira. Samu ekyatabula Samu nze ndyoke ntegeere ebyo ebintu. Samu yakola scan. Bwe baakola scan eya CTD n'eraba nti ng'omwana yali muwala. Ne batuuka okuzana, bwe batuuka nti omukyala asindise omwana. Omwana n'abeera mu magulu ne bamugamba mbulindako omwana alina okyukira wano. Ne bimusobera nga bino obijja biki, bw'ate omwana afulumayo akuli mu magulu mbulinda omwana alina okukyukira wano. Omwana owange gwe baakyusa ne bawa oli owooli ne bamumpa.
Patia. Nange yani motegera. Kati awe ntuko wena tuko kutegera ningamba isa. Bade rubuto. Nganero inayo mtu alio rubuto. Ubado inachogoba. Ukuntu samweni mbira. Ubado inacho neti kulirako. Ubado inacho neyambulirako. Ninge tinga confused. Oba samwe vitu vina yali abimanyi. Simanyi mukuru umaru, simanyi. Nga wen kugamba nti simanyi. Bazadde bange ne bibasobera nimbeera mu koma okumala omwezi gumu nga bamanyi nafa. Nga kye kikutute mu koma? Nga kikyategeera sissa bulungi oxygen naabula. Mhm. Ne nvunda ebigeri. Kati samu buzibu chibu no kati utsazi no bu samu kubwa bu sambu ya kukwa exactly kati umako uguwete bia vili mwe satu samu bia vili mwe vili ya umvea mkoma mkoma u kwe mkoma u umwezi ugwa desi kwe mkoma u umwezi ugwa desi mba Januari Feb March olono mpona nzira mufuna olubuto omwezi ogwokuna nga simanyi nti nakoze ki nafunye olubuto olubuto ndayika nalufuna mwezi gwa kumi kati omwezi ogwokuna nfuna olubuto wentegerera nti nfunye olubuto nga nze ngamba period tezinadda jukira ndi wakiso nina okuddamu okufuna olubuto nga wayiseewo emyaka ebiri oba emyezi mukaaga ngenda mu dwaya ngamba dokita no yasobye ndayika nafunye olubuto dokita ngamba nga kyanguye naye tekirina buzibu kati bwe kiba nga tekirina buzibu tutandike eddagala nentandika eddagala olwo lunaku olwo lwennyini bwe nagenda mu dwaliro okufuna eddagala lwe nadda ewaka olubuto lwatabuka nga saama akomye nangamba kyokka ate waliwo omuwole yankubidde gwate naye mbw afunye olubuto ye muntu yo ngamba yita ensonga eyaliwo eri walaba ebizibu bye nayitamu bakugambye simanyi omwana akyuse simanyi ebikoze ate oze eyo olwo ng'akugambye era kituufu yawaayina omukazi omulala tangambye nangamba mbu kyali mbu tamanyi na lwaki kyamusika n'agendayo mbu naye tamanyi tamanyi mbu yesanga bwesanzi ng'amaze okwegatta n'omuntu muntu ki omukazi ng'omukazi oyo ali waali mu maka ga Saamu webale kyokka nga nnyimba mbu taliiyo tubeerawo nzirayo mu ddwaliro baddamu bansala bangamba Janati omwana ono ali munda obulumi okusinziira ku bulumi bw'owulira its like waliwo ekintu ekiri mu kupulingayo omwana nabaani buliddwako emirembe essaawa yonna eyinza okusasitinga tulina kulongoosa olwo omwana nga wa myezi emeka olubuto lwali lwa myezi etaano ng'era balina okumulongoosa bamugyemu ne baddamu ne bansala kati awo okunsala amasanyalaze ne gavaako ebyuma ne bivaako dokita naganda kugenda kufiibwa obulamu bw'omuntu kati dokita kye yakola nanzirisiza ddala neme kuwulira ebiryo nebanzirisa nebakira ddala olwo olunaku okunongoosa Saamu teyajja yabula nga ndiwo ne mukwano gwange era naye n'omwana era naye nebamugyamu nebamugyamu era nga mwana mulenzi era Saamu n'amutwala nebamuziika bamutwala nebamuziika baba bakamunzi jamu we batenkeera nga Saamu okubula kwoko yagenda ku confirming alabe kiki oba kituufu atuuka yo eri asanga oyo omuntu avaamu omusaayi nga naye olubuto luli mu kuvaamu kati oli gwe Saamu yabikunyumiza bubi nnyo yali afudde n'okufa kati ate Saamu ava eri ajja abinyumiza mhm nambe oli abadde afudde n'okufa
expecting at rugamba waliwo coincidence cheyo because echo lululine luno nze simanyi mukuluuma lusimanyi ate olwo ndina ebiso bibiri sirina mwana kati buzibu ki mukwano kati oli omwana waali anfaanana teyafuluma mwoli naye omwana afaanana nze nga bw'olaba wenfaanana owooli omukazi yes wamulabako bansindikira ebifaananyi omwana yasooka omwana omwana owange gwe basooka okunnongoosaamu oyo omukyala n'amuzaala nebampeereza ebifaananyi afaanana gwe akufaanana kati so tuukono mukulu we yes mukulu we mwenyini agende wa brother Ron angamba nagenza okulaba simanyi watchman alina bye yangambye simanyi bikoze bitya nemugamba nze nkubuulire sikiririza mu musajja oyo nkwano nyamba mundeke temunziza mu ebyo kati mbuuza mukwano kati so zino kiki ekiriwo essaawa zino esawa kati nunga sikwere situse kugamba kiki ekiriwo omwaka oguwedde omwaka oguwedde bili abiri mwesatu nga saamu ajja ngamba olwo nvudde mu ddwaliro yanzijayo nankomyawo awaka enkuba etandika okutonya angamba emmotoka yange teyaka yandisaako kuziyo ngende ku mulimu atuuka ku mulimu waba wakayitawo eddakiika ana nze nga simanye emmotoka yange ansindikira ebifaananyi nemugamba ati bino ebifaananyi byaki byompeereza ampeereza ebifaananyi nga mulimu yirizi ennene bweti nga yakula nga bagizinze mu lubugo nga nnene mmotoka ye ng'eri mu mmotoka yange wenteeka amasimu wansi awo omwaka akabokisi akabeera mu makati g'emiti emibiri egyo egy'omumaaso angamba atandika okungamba lwaki otadde yirizi mu mmotoka nemugamba nze bw'ogitaddemu ngivuga enfe simanyi biki nemugamba ssebo totandika nze yakava mu sieta ate yirizi ngitaddemu ndi nemugamba ssebo eyo emmotoka yange sisobola kwerogeramu eyo emmotoka ate sisobola nebinsobera mukuluma samu n'atabuka nga kati ono atabuka out of the blue kiriza kyemmanyi sigimanyi kigenda mu maaso n'ensoberwa n'atabuka n'akomyawo emmotoka n'angamba omukazi w'atandika okuloga sitegeeza aba yakuloga alugadda gwe weeroga simanyi ebizibu byonna ebikoze bitya n'angamba baliko olina mukundo ogasimanyi ekiraane erere n'ateekawo embeera omanyi okugamba n'ekintu ky'otamanyi nemugamba emmotoka eyo nze kennyini ngivuga lwaki nnali sirabanga ku eyo yirizi nemugamba n'ekirala singamba dde nakwata eyo yirizi nengiteeka mu mmotoka nga nkimanya emmotoka yange ogivuga gwolowooza mba seekengera bwe kibeera nga kyange bw'oba oginsabye nali sisobola gamba mukozi nemugamba dduka ogenda onzikiremu ebintu byange ye nga lwaki nteeka yirizi wakati wensobola okulaba nti wano otuukirawo nali nkitadde mukukola ki eyo emmotoka yange oyina egiyo togivuga ogivuga lumu na lumu lwaki mba ngiteekamu nga nkimanya emmotoka eno ogivuga lwaki mba ngiteekamu mmotoka nebinsobera saamu we yakomyawo emmotoka n'abula n'agenda ensirika andese n'ekiwundu umala olwa stress eyo omusajja agenze ekiwundu nekivunda nentandika okuvaamu amasira kati mukulu we ng'ajja nkwata agamba kwata yirizi eyo nze nkutwala ewa makabayi bakuyire simanyi holiwota yirizi eno webeera nga gijo nkubuulira mukulu mukulu munnange ogenda gweri n'ekiwundu togenda wona nemugamba tewali buzibu najja nemugamba naye sitambula obulumi bwennina omusajja n'anvugisa emmotoka tamanyi vuga mmotoka nvaamu amasira ekiwundu ekyomunda nekifuluma banvuga bantwalawa ewa makabayi bantuusa lwalina lwakutaano bantuusa ewanka makabayi bantwala emabega wa chaaci eyesalaama emabega waliyo akayumba bwe bantuusa awo waliwo n'eppipa mwalina okisuula emabega waliyo ekinnya
ekiringa kisenge ng'olinga ali mu kalina naye ng'ekisenge eyo wansi eyo waliyo pipa. Kati ne bangamba tunula mu musana, ne ntunula mu musana ne bankwasa ekintu kye sitamanyiiko mayitire. Ne basaba sirina kinabaako. Kati musumba n'agamba oyo omusajja Makbayi n'agamba n'ambuuza oyina omukyala gw'omanyi gwe bayita Nabwemage, ne mbuuza ate Nabwemage y'ani. N'agamba waliwo omukyala gwe bayita Nabwemage, kati ate Solomoni mukulu wa Samu Nabwemage ng'amumanyi. N'abuuza omusajja gwe bayita Peter omumanyi, ko nze sirina Peter gwe mmanyi. N'agamba Peter ayagala Nabwemage. Nabwemage akolagana ne Peter. Simanyi waliwo omukulu w'abasaamu simanyi bamuyita Edi. Edi simanyi mwamu kitambo yamukuba awaka yabba omwana we, omwana wa Solomoni. Solomoni yazaala omwana omulenzi, yabba omwana wa Solomoni n'amutwala n'amufuula ekikulekule. Edi ye yatwala Nabwemage. Edi we yalogira omwana wa Solomoni afuuke ekikulekule. Simanyi emabega w'ensozi, simanyiwa nga tebitegereka nga tebitegereka sina kyentegeera nze mpunzi. Kati babinnyonnyola naye nga mbiwulira. Solomoni naye n'awunga ate eyantuteyo alabe oba nze ndi muloko ndoga muganda ate be yafunayo omusajja be yayogera n'akutuka. Nga kituufu omwana wa Solomoni yazinga. Kati Makbayi n'agamba nina okwegendereza, mission yo Nabwemage gyaliko nze nfe. Kati mukwano njagala nnyo tumalise, kati eki kyebuzibu Nabwemage ate nga Samu amanyi. Kati buzibu ki? Kati tuvaawo nze nkomawo bansabira obulumi ne bugenda ne buviirawo ddala. Kanavaayo nga sirina bulumi, ne nkomawo nentandika kujjanjaba bujjanjabi kiwundu ng'obulumi bugenze sibuwulira ngu musajja ansabire. Ne nkomawo ne bankomyawo ewaka ne ntuula ne mpunga ku bye baŋŋambye. Solomoni n'agenda n'anyinyonnyola Samu, Samu n'agaana okukkiriza. Ne bagigamba taata waabwe ne babituulamu eyo ate nga Makbayi yamugamba bonna obimugamba omwana wo bagenda mutta ate wayita mmeka omwana wa Solomoni n'afa. Kati mukufa awe nafunira chance egenda okuziika nange neziika ku mwana wange nendaba ku bazadde ba Samu netunyumya netwogera ne ndaba n'omukyala Solomoni n'amundaga n'angamba Nabwemage wuuyo. Nnyabo njagala kumanya kati obuzibu ki? Obuzibu obuliwo guno omwaka gwennyini tudinganye tuzzeewo fenna out of the blue Samu angamba sirina sente nimewolera sente mu kibiina kyammwe ngenda kubeera nga nzikuwa ng'ozizzaayo ko nze tewali buzibu. Angenda mu kibiina nga mwewolera sente. Okumwewolera sente bampa miliyoni 10 mw'emitwalo 6 n'enzikwata n'enziweereza Samu ng'aggyako emitwalo 8 ng'azimpa nga ngamba soko sasulira andi loodi ko nze kaali sasulira andi loodi n'akwata sente endala n'agenda. Mu kugenda olunaku olwo lwennyini lwe yagenda Samu teyadda teyaddamu kunkubira simu nga nze nina omukubira, teyaddamu kumpeereza meseji yonna nga nze nina omuweereza. N'agenda n'abula nemukubira nemugamba njagala tusinkane twogere nkubuuze buzibu ki, simanyi kigenda maaso. Nemugamba weereza sente za bindi ennaku zituuse zirina okuzzibwayo. Samu tanyiga n'agamba tulina sente kankubira mpola mpola ampeereza sente nzikuweereze. Yasindika emitwalo 5 ne nkwata emitwalo 5 ne nyongerako emitwalo 2 ne ngitwalayo nga buluvannyuma lw'ennaku 10 Samu alina okuweza emitwalo 7 sente teyazizza. Ne mbeera ku bunkeke nga nina okuwaayo ze miliyoni 10 mu myezi 2. Nembonaabona nembulwa ekyokulya ku mulimu yali yangamba ndekewo okkola tayagala mukazi akola nga nina bizinesi zange bizinesi
tekyakola, sente zibuze, engamba kati option ki endala eriwo. Ninkubira taata, taata n'atundako awo ente bbiri, n'ampeereza sente ne sente era ze yampeereza tezisobola kumalayo bbanja. Nkubira sama mpoza, sirina sente, sirina sente, sirina sente, ne lufuuka luyimba. Ne mugamba kati oluyimba olufulumya ddi? Bwe mukubira essimu akwata. Mubuuza walagawo obeera wa? Obeera wa? Ne mbuuza Solomon, Sam abeera wa? Sam nangamba Sam ali wanabwemage w'abeera. Mubuuza Sam buzibu ki, lwaki tokomawo awaka? Nze nkoye ebintu by'okumanyiira, ompisiza mu bintu bingi, kati ssaawa zino nsudde mu bbanja, oyagala nkole ntya? Oyagala nzibe ngene netunda nfune ssente zaabino? Mbuka nzinoonye. Solo namugamba muno tomulekera bbanja, omwana wa bindi omubonyaabonyeza nnyo, omutuusiza ku bintu bingi, kati wuyo omusudde mu bbanja, oyagala buli kye nina kye wansanga nakyo kinveeko? Yanziramu ekintu kimu, ngutunde emmotoka. Ngenda otuuka okwagala nga waliwo omuguzi eyajja okugula emmotoka, ate nga kaadi yange gye nnina ng'esoma invalid. Kaadi y'emmotoka. Ne mbuuza ate kaadi? Mmotoka yange eri mu mannya ga, nga Sam yakyusa dda emmotoka n'agizza mu mannya ga. Nange simanyi. Ne mukubira. Ne mugamba emmotoka yange wakyusa yaki nga tongandi? Emmotoka yange emmotoka siiyo. Mbu nayagala nfune ekintu ekingatta nze naawe olimu okunkyawa. Kati logo buko yazisaini bazisaini gate because okutransferinga motoka nakubira mami nangamba nze ebintu by'oyo omusajja tukizezaako okumunoonya kuwa ssente buli wengezaako okubaako kyenkola obulamu bwange bugenda kigenda kufa lw'oyo omuntu. Logo buko yakyusa atya? Because go yali amanyi ebyange byonna, yakwata kaadi n'akwata ID yange n'afuna ne code. N'akyusa emmotoka. Bw'akyusa emmotoka, ntuuka kati juzi wano okugitunda, abasajja abaagigula ne mbannyonnyola embeera y'omusajja oyo, nanga we musajja muyaayi muzibu. Kati omusajja yagula emmotoka eyo bamuyita Martin ali wa Bakuli, yakubira Sam n'amugamba ssebo ngenda kusiba eno emmotoka ya mukazi kwata otuwe kaadi. Tekyatwala na bbanga ddene nga Sam amugamba mpa ID yo, n'amusindikira ID n'akola empapula n'azinsindikira ku WhatsApp, emmotoka n'ekyuka. Ne ngitunda miliyoni mmeka? Miliyoni abiri. Alfadi. Nibagitwala. Ninkwata ssente nga bwe nzitunze ne nsasula ebbanja ng'edduuka lyange balitutte buli kimu bakisombye bakimazeemu. Kigamba naye ddala mazima ddala, laba omusajja wantuusizza wano. Musajja yakuzanga ng'oli bulungi akuleese osiraanyi. Ne musindikira message ne mugamba ngenda ku poliisi nkuloope, n'angamba walwawo. Sirina kye namukola. Nakira babyanso sizaako. Kati enyumba gye yandekamu nga sikyagisobola ebangoba. Omukazi yayingira mu nyumba n'angamba jjamu engoye zo, njagala kusiba nyumba yange, si gwe gwenawe nyumba, gwenawe. Wali osasula ssente mmeka? Bali mandi mugisasula mmeka? 8 nga Samu yasasula 1800 ng'ate ennyumba baagiwa ye. Nga yalina ne contract kati ng'omukyala atasobola kudiinga nange n'amugyamu mu nnyumba. Buli ssente bwe nafissizzaako ku bbanja lye nasasudde erya looni Sam lye yatwala, ne mpangisaako akayumba ne nteekamu ebintu. Ebintu byange byonna bikyali eri mu nnyumba. Eggulo namuweereza message nga ssebo nyamba osasula omukyala renti we. Mukyala babanja renti wa ssente mmeka? Abanja myezi esatu. Samu ye kati ye bagamba aliwa? Mwali mu tawuni. Aliwa mukazi mulala? Weebale nnyo. Nkubira muganda we, muganda wangamba, muganda we mulokole nnyo.
angamba nze vya samu yisubede uliwe mkubile ukubwa kuchu njogila na wanga kanzile mkukubile kanzile mkukubile tada mkukubile mchuguli mana ok shia wete weta ambambe kansubile mfunye mwechoku ina sigamba nti hukubira n'omwavu kibi. It's very okay. Fena, you don't know what it happens tomorrow. Haina olwaleero olukumi enkyo oyinza okukira nga toyina. Naye kirungi nnyo okubeera ne munnawe manga mbadde baavu nga mwatandika mwembi nga buli omu amanyi struggle ya munne nga buli mwata munne ekitiibwa. Because fenga nneke y'abasajja ensonga lwaki abakazi tebakyayagala kutandika na musajja mbu tutandike fembi. Because abasajja twerabira mangu, otandika n'omukazi nga yakuba bloka, otandika n'omukazi nga yakuba bukyama, naye buli lwofuna ku kasente n'otandika okulaba ng'eyo level si yeeyo. Because ye nneke y'abasajja. Buli lwafulinnye ku ddaala aba alaba nga nneke y'ono gwayina si yeeyo, ayagala sampolinge kansingako. Bobanga uwe ya mufu nataye siga lipstick, aba ya dalafu nekatige siga lipstick. So, yeso nga luwachi chandi vande chirungi la sister wa mama wa kuno msajja goma ni bo single level, bobanga mwenye kana. I love you so much. Bobanga na kate, respect, happy next time. Bye bye.